waliko Star FM kinana musanvu katonyeze 5 kyenda mukaaga katonyeze 9 emunyenye yeggwanga program ko tiyamaka omulongo babiri Sarah gemanya eno ebbaluwa yange y'olukale gye mpandiikidde omulongo Sarah babiri ngono muweereza wa program kooti y'amaka ebudaabuda abantu n'okubazaamu essuubi ku Star FM emunyenye yeggwanga. Mulongo Sarah babiri nkulamusizzaako nnyo nnyabo mu linnya ly'omuyinza wa buli kintu. Ndi wa mukisa nnyo okukuwandiikira olunaku olwaleero ng'ebbaluwa yange tekikijja na bukikijja nnyina bizibu wabula nga mwoyo ye yasuza mbagulabagula nga nserengesa mu nnyanja y'ebirowoozo n'endowoolereza ku bbanga eddene lityo ly'owadde eggwanga ng'osangula abantu amaziga ng'ate bangi olabiddwako ng'okaaba nabo era ng'enza okumaliriza neekanze mbase ekkalaamu nange nkukulubuutireyo ebbaluwa ey'enjawulo ey'olukale esiima emirimu gy'okola. Ye nga nja kuba nkulimbye singa nkugamba nti nafunye amaanyi agaziyiza ebiyengeyenge nga mpandiika ebbaluwa eno. Nze Maseruka the Poet, omuwandiisi omutontomi era nga Ssaabasajja yasiima ng'ayita mu basajja be abatesiteesi ba pulogulaamu entanda ya Buganda n'antongoza ng'omuzira mu bazira mu bbinu ly'enkuuka y'omwaka eyayindira mu Lubiri e Mmengo nga 31 Ntenvu omwaka ogwayita naye nga nzaalibwa baamunaanika okuliraana olubiri lwa Beene mu ssaza ly'e Bulemeezi. Mulongo nfukamidde n'ensaba essaala ebbaluwa eno efune akaagaanye ekutuukeko. Wabula nzikiriza nsooke nkuloopere nti ngigabanyirizzaako emikutu gyange emigatta bantu okuli ogwa TikTok, YouTube, Facebook ne Twitter byonna ebiri mu mannya ga Maseruka the Poet. Mulongo Sarah babirye yoba mbitandika entya bino nga neegumya nze omu ku bagoberezi b'obuweereza bwabwe olulango. Buli lwe mpulira ekigambo kooti y'amaka nserengeta mu nkuyanja y'ebirowoozo mulinga ŋŋamba nti enkuyanja y'abantu bonna abo abazze basinda abo abangi batyo bambi abazze badaaga ne baddukira gy'oli n'oddaabiriza emitima baalifunyeewo ababudaabuda singa teyali ggwe. Nfukumula amaziga nga bwe nkotesa ekisingo nga mpulira abalya mmere bwe bajoonyesa abaana b'abantu. Gwe ate olina atakoma kusiraanya ffe abakulu naye n'obuto obwetondeka mu mbuto z'abannyaabwe mpuliriza emirundi mingi nga nabo bambi babutega ebijinji. Mulongo abantu nga basiraanyiza bannaabwe nga bakyankalanyiza bizinensi z'abannaabwe. Ensalwa ng'ekutta abantu ba kuno oli n'aloga munne n'amusiraanya oluusi nga tewalina kyamukoze. Abantu ne bwe balaba bannaabwe nga bafunye enkulaakulana ey'omuggundu tekibalobera kusalawo kubakomya. Abantu ab'engeri eno oba tebasooka kulowooza nti olina abateeka. Bw'oba obulungi kibafumita ate bw'oba obubi era kibatagaza kwegamba n'otunuulira omulya mmere mulinga weebuuza nti ddala kiki omuntu wa kuno ky'ayagala naye ne bw'okinoonyereza ebiseera ebisinga owunziko obuliddwa yanukula. Bangi bakusindidde amalogo agatamanyiiko mayitire. Weewaawo waali bitidde waali bagobaganyizza ne weeberera mu SC ne weesuubira eyo. Si ggwe Katonda nti olina obuyinza naye obuvumu bw'oyolesa n'otagoba bantu abo kye kinkukunudde nange bulijjo gye nsirikidde nkuwandiikireyo ebbaluwa ekusiima ku lw'ebbanga erikunukkidde lityo ng'abantu bakwenyumiririzaamu okukomyawo essanyu lyabwe n'essuubi ebyali byazaawa. Singa kale oba nnina obuyinza nze ndaba nga gwasaanayo omudaali oba nandikutte ente ne ŋŋamba nti oba nkuweeyo. Naye bwe ndowoozezza nti naye esobola okuggwaawo enkya n'ebulako amayitire kwe kusalawo nkuwandiikireyo ebbaluwa ey'engeri ng'eno ngiteeke mu ddoboozi nkwebaza okubudaabuda abantu oba oli awo n'ab'emirembe egiriddirira baligisangawo ng'ekyebongera mu bwengula eyo ne batwebalizaako Allah eyakutwazika omulungi. Mulongo Sarah babirye maama weebale buteegulumiza nga weebale munnange kuba na mutima muzadde omusaasiza ogulumirirwa weebale kuba muntu w'abantu. Omudduukiriza ayamba abantu n'obudaabuda emyoyo nga teweerekeramu. Otukoze obulungi obutali butono. Eggwanga liganyuddwa bulungi mu bwaliri bw'ekitone Katonda kye yakuwa okusiima kwe kunaatulema. Mwe bamu ku bantu abasaana okugirako enkoofiira mu ttuluba lyammwe. Ekigambo kubudaabuda myoyo nga kirimu n'okusiba omwoyo ng'enkoko emire ensanafu kitwala ebyasa ebiwera okukisiŋŋaana anti ebiseera bingi bye mmaze nga ngoberera ebbaluwa zo nga n'ensonga ezissa obulamu bwo mu katyabaga totya kuzitambaala. Si lwa kugamba nti lwa kwagala kwo naye ekisa kikuwalabanya olw'amaziga g'abo abakuwandiikira agaba gakulukuta. Mulongo waffe
kaneyambisa omukisa guno nebaza olukiiko oluddukanya amayengo g'ebyempuliziganya kuddukanyiriza obuweereza bwo. Nebaze ne bakozi banno olw'okukuwa omukisa n'ogabanyiza ku ggwanga obwaliri bw'ekitone Mungu kye yakugemulira. Nsaba nnyo Katonda akusanyuse, akwongera obukuumi eggwanga lyeyongera okukuganyulwamu, kankiddemu nti akwongera obukuumi, akutangira abalabe bonna b'omanyi ne b'otomanyi, akugabirire, naye ekisinga byonna akwongera obulamu n'obuwangaazi. Tweyanzeege mulongo, tusiima. Nze Maseruka the Poet.